Alien Skin nga yakamala okubeera nga akuba neera bwatu n'abwaguluza South Sudan omuziki abakubi omuziki buli omu n'akakasa nti ddala mu ggwanga erya Uganda waliyo kimenke Alien Skin kyokka ate ye Fiki Gaza tatwanjulidde Mami Gaza twafunye dda Mami Gaza Alien Skin gwakiruddemu kino ekintu by the way Alien Skin anenge gye yeekipinze nga tolina ng'egyo osobola namusibako muntu yenna oba mukyala yenna mbono yayinza okubeera girlfriend we oba ono yayinza okubeera mukyala we oba ekintu kyonna kwegamba yeekipingidde nnyo simanyi nange ejja akikozeemu omuntu n'obeerawo for this long nga tewaliwo omuntu gwe bayinza kupiningako nti oba ayagadde ono oba ono ye mukyala we oba ono ye girlfriend we naye ye Fiki Gaza ndowooza naye agala kimaking official nga Banyamukenzo Eddie Kenzo wamu ne Honorable Fiona Nyamutolo ye avuddeyo n'agamba ekimala omwana w'abandi kamugjeyo mugalale mukuba abantu kati aba Gaza bamaze dda balina Fiki Gaza ye taata Gaza then babeera n'ono omukyala ye maama Gaza kati aba Gaza bo bamaze dda okintu okubeera nga ku Namulondo kuliko kabaka waayo ne queen waayo so Mami Gaza ffe tukwaniriza nnyo mu bitiibwa eby'ekitalo ne Fiki Gaza omusajja yakava emekka okulambula ku Kaaba yeesa obeera okikwasaganyiza bulungi nga tutegedde mbu Mami Gaza gyali kati Alien Skin yabulayo okubeera nga akimaking official naye aveeyo mu lwatu atugambe mumanyi ono ye wange mumanyi ekintu nkitambuziriza wano mumanyi kati Alien Skin yani ayinza omwerijjamu ogezaako mu bayimbi oba tuyinza muwa kapakati ne kapakati naye semwamu tetujja muwa kapakati njagala nnyo kati engeri ono gyali Alien Skin waggumi netumuwa omuntu ng'ali ambo ndowooza tumufunire ani Zanny Brown Zanny Brown oba Sasha Brighton kwegamba abakyala abali simpa abali ambo Sasha Brighton Zanny Brown mukyala kyawo mulala nga ali ambo ali pole bambi bebanyuma okubeera nga bawaani Alien Skin nosooka owulira embirigo wano kwa Samex Media tugenda sigala tukwa updates kyonna okola subscribing